Ojera Fatuma nga mtuze kuchalo kabiji district ye Bukomansimbi yakaba agajulujulu oluvannyuma lw'abalamu be nga bakulembeddwamu omusika waabwe Haji Haruna Jemba okumugobaganya ku kibanja bakye yamulekera okulimirako emmere nga kw'otadde n'okumugobaganya mu nnyumba eziri ku ddwaliro lya kabiji Muslim Health Center 3. Ebiro n'abifuna ku wealth creation Denji simba neteka musente za miyoga era one wealth creation mbadde ntunda matoke gange sobola kuwerera abaana bange ntunda matoke gange sobola kufuna nange nekyendya kati siri nawo wadde obuyambi bwonna nsula njala kubanga eno business yange onanyonyodde nti yabadde tali waka omwana we namukubira essimu nga balamu be bwe babadde bazinzeeko olusuku ne balusaawa naye kwekwe kubira enduulu ne bakwataka abamu kyokka n'akatayi tekasaze ni baba yimbula ojera alaja nanga bwatalina mmere ya kulisa abaana be kyokka agezaako okwekubira enduulu ku poliisi mpawo kikolebwa kuba musojja omwana nankubira simu naga nti mami bitooke byonna babisaaye ne mbuuza ani yasaaye ebitooke byaffe wabalabyeko naga n'abalabyeko muganga twairu ne bakusafiika zaali wa ekyakatebe n'abakozi abaseeka aruna be basaaye ebitooke ebyo the following day RDC najja n'atuula n'abataka n'abuuza kiki ekiriwo era abataka ne bamugamba ti muganga barudde nga batawaanya mukyalo oyo era be abamu abasaaye ebitooke n'akwata muganga n'amutwala mukomera enkeera muganga bamusumulula n'akomawo kati we yakomawo ku kyalo yajja ebitooke byatema n'afuyiramu ddagala eryananda najja n'asimba mwanyi ne kati tewali ekikoleddwa nasiina n'emmere kyendya abatuuze balambuludde ng'ojera bwalangibwa okubeera omuwagizi w'omugenzi Haji Abdul Jabba Mawanda ono nga baali baludde nga basika omugwa ne Haji Haruna Jemba bwannannyini bw'essomero lya kabiji Takwa Islamic Institute mukyo Madamu ojera bamulanga kuba nti yabeerako ne Haji Jabba era nga muwagizi we okusinziira ku sikulu nga bwe balaba ne bakwata abantu RDC n'alagira babakwati tebabata era RDC yogera tebagezaako ne batano omu kujjako bonna nga baweddeyo n'ate nkeera twamulaba nga muganga akomyewo fe abamu nekitumalamu nekitweta n'ennaku ne tugaba gavumenti ekyakola omuntu amateeka gaggwawo tegakyakola naye singa amateeka gabadde gakola singa asajja bonna gye bali Banera bagamba nti ojera mufumbo muwowe mu makaga luyimbazi Muhammad ngono omuto wa Haruna Jemba nga ne bwe kityo kiba kya buswavu okumugobaganya. Waliwo n'abagamba nti ab'ebitongole ebikuuma ddembe besuuliddeyo gwa naggamba ku nsonga eno nga kyali bawaliriza okwerwanako. Ani nga bamuyigganya ba famire. Madamu ojera Haruna Jemba yennyini yali madamu ojera ku kabiji kuno. Nga mulese ga mukyala musawo we kabiji omuzaalisa. Muganda we Luyimbazi Muhammad muto wa Haruna Jemba nawasa madamu ojera obutali bufumbo bwa uganti bwa bwamalaya oba bwa kimpatira kiganda asane imamu we kabiji muto wa Luyimbazi Muhammad ye yabawowa Wabula Haruna Jemba ayogerwako anyonyodde nti ojera si mukyala mu nyumba yaabwe kuba muganda waabwe teyamubanjulira mu butongole Ekisooka ffe tetumanyi nga mukazi wa muganda waffe kubanga tamutulaganga. Amyuka ssentebe wa NRM Bukomansimbi Harriet Nakalema asabye abakulembeze okuyingira mu nsonga eno kuba embeera embi bw'etyo ye yatwala NRM mu nsiko. Ne twalwanirira emirembe nga kino kitema bitooke biveewo ne neewuunyiza okuba nga ate bikomyewo ate ne bikomawo ew'omulwanyi. Tusaba President Museveni. Okusinziira ku kintu ekituuse wa madamu ojera oveeyo oyamba abantu omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Greater Masaka Twaha Kasirye ategezezza nti bakutte muganga Twahia kyokka ne bamuta ku kakalu ka poliisi ng'alindiriddwa kutwalibwa mu kkooti ono wabula avumiridde ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo naddala okusaawa emmere y'omutuuze Jomanyidde ddala nti ye mubeezaawo era ye muliisa era tukivumya ne sekuvumira yenna era tugenda kakasa nti abantu bano batwalibwa mu mateeka